Obudde bwangezzeeko matumbi eyo wakati mu kibira ekinene ekyakwata ngandi wapeko obunyonyi bwe busaakaanya nasose kulaba nsaali ezamyuka amatungulu gotalemwa kwegomba nabadde nuka nogeyo neriire nenda besoteri nene eryagejja nesitya denja konze kandi seteze nasobye mpola ngera aswamiriza mbaso omuggo konze kandi fabba kule akatengone kamalawo nyenje buse mbanga lulambo omulabe mwekulise omuggo gwabasenze naye saakaabye essungu lyeyongereddewo okummimba konze kansibe londi lumbagane chokali nabadde mpite sota gwali mugwa namazeema zenda beyantunuulidde bwe nakulabye nonsekera saaswadde wasose nompite erinnya nesinyega nonsemberera akafuba okampadde amaaso nyife nchokka nesinyega nga weesaza obuvaazi obusoomooza siriityoka mumpulira entangaavu yandese mbufaananyi nga ntangadde engalo ze mpeweevu ezaagonda nga tuli ffekka mu gubira ogwakwata ng'owunya akaloosa akasoomooza nabadde ndeeta omukono twetegule nenzira engulu ekirooto kyabomba nga bwe wandi obwongo kankikwatulire onsula ku mutwe enviiri nzeeganyi toba oli gwe baayogerako mbiwandiike nkulowooza emmere oluusi ne sikena wadde ndwaddaaki ne ngivuubiika abakuzaala ku eryo beekakasa wava ku njuba mwoyo akiŋŋamba onyinyisa ennyo mbugoye tweyanike nkutwale mu kibira ate gwe ontyabye enku osibe nzekese nga nze nzeetikka bambi ekindeese si byakwepiica bambi ekindeese si byakwepiica wadde nalyo futa erivuga evuuvuuma ntunuulira okutemya nkwesonyiwe amaaso ga gajjudde ekitangaala ngalinze gajje gammulisa ewange eka ennyindo yo nze yankulira ebyawooma eziringa ebitebe by'eggaali nzeeganyi jangu tuzanye eggogolo n'okwesuuba entuntunu nnogenga ggwe weemiisa olwonyiridde ng'empafu ebuulukuse goba abakuwengera ebisoko mbyekakasa eyawunda ku ggwe kwe yafundikira enviiri zo ez'amasadde zeegombwa kwe yakamunju ne yakaseetaaga onyiridde nga site bwe yafaanagana mu biseera bya kyogamu nga nkwegomba ndowooza kye kirooto kye nalootanga omwali entumbwe ennyirivu esoomooza ab'entumbwe erimu akaana mbeogomye baweru endini tiyazi beerimba gavumenti za kuno zigenderere zandiyisa etteeka erisoomooza abalungi nga ggwe abaamyuka abatunuulira bbiiru n'etawera abalina amaloboozi agaagonda aboogera omulwadde n'atakema ne babaawula mbumudde mu myuziyamu kale ndirwana n'empagu za nkwefunire mpozi drooni bw'erijja ndyekweka onoolya ku nkoko oba ku matugunda ina namuleesa enjala zo nzeekolere ye nga ntangavu yatonda yeeteesa laba b'omwenyeza ate n'ensaanuuka ndowooza gye wakulira abasezimu abatta anti oyiringula ekikolo ekyatuula ndowooza ewammwe amatage mwanaaba ezigalyo siriganye kwetaaya obulungi bukuluma vumula ntuuse guma ye abakuzaala buntwalambe eyoleke ndaba awava ekkula nga lino eryamyuka n'ofuuka ekimuli ewange nkweyanza